Jordan, Zula, la misma no tiene nada para Zula, la misma Express, Good Map, Gandhi, and Bully, guy, the guy that came among the ballots. Yeah. Anyway. Majejo. Ije temuloza musujja guno mabanna temuloza no baba bankubira ke kikonde nande mune mukaba ndi a musujja tesinywa mwenge mbona gudde nga tamidde so musujja naye ibalija kuona ati wa wa musondira ngende wa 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 musondira ngende wa agakani wa mwa ngende wa India musondire sente netaga buwumbi bubiri gendo okujjanjaba ebbwa lino India temuwakana program Zula mazima others. I love you so much wherever you watch us from mwenda abantu abali Oman, Abdabi, Qatar, Jordan, mpuliranga sometimes nkoko kumeshoninga ebifo bino because I keep on repeating the same words ebifo bye ebimu so mwenda mwenda gyemuli just manya nti nkutumiddeko nnyo wherever you are tugenda mu kaseera akakazigizigi akaseera ka politics tugenda mu politics agenda tandika na wa politics wabeerera wamaanyi nyo kyembasaba politics aleme bawula kyemulina osooka okumanya nti kuba nabyabufuzi bonna bonna kugwe nange bwe tuwagira tekuli mwava alinga nze naawe bana b'obufuzi nkiddamu ku bana b'obufuzi bonna bonna bwe tuwagira nze naawe tekuliiko mwavu alinga nze naawe meaning bonna bonna tutuuse obba wagira nga balina kye beekoleddewo in one or the other famire zaabwe tezibula kyakulya kati nze naawe famire zaffe banga kikyasobola okubula ekyokulya tusooke tumanye ennaku yaffe tuwagire be tuwagira naye nga tusoose kulowooza nti abantu abadipendinga ku ffe oba abantu abaliwo ku ffe bo banaalyaki oba balidde then obudde obusembayo oba obudde bwe tulinawo ng'obwenfisi bwe tuba twenyigira ennyo mu yofisi kubanga kkiriza gaana okujjako nga toli mu Uganda naye bonna buli munnabyabufuzi ali mu Uganda asooka kukulembeza ye nga tannakulembeza ggwe asooka kulembeza ye oba mumutegedde kyengeza asooka kuteeka interests ze nga ye omuntu mu maaso nga tannateeka interests zo gwe so kirowoozeeko kyonna kyonna kye kiri kirowoozeeko ya sooka okimanye nti nno the same water amazzi ge gamu agookya agagonza lumonde ate ge gakalubye ejji so it's upon you okumanya nti amazzi gendimu gano gagenda kuŋŋonza nga lumonde agookya oba gagenda kunkalubya nga ggi. Others, I love you so much. Siri motivation speaker nabagamba nze saagala nnyo ba motivation speaker abo sibaagalira ddala because omulimu gwabwe their work it is to motivate me. Why is it not to motivate themselves? Bwe bwoba tonnafuna mulimu lwaki oyagala kumotivati nga nze lwaki omulimu gwe kumotivate me? First, motivate yourself. Yeah. Okay. Tugenda mu show ya leero. Unfortunately, when called the show, no? Nga omuntu gwe twogerako oba omuntu gwe twobadde tuyina okuyamba mufu. Because olunaku lwennyininyini lwe bankubira essimu wayitayo dati ne mbagamba naye omuntu ono bampeereza bide ne mbagamba naye omuntu ono nga munkubidde aweddeyo nga mwagala bayamba naye omuntu nga alinga aweddeyo era wayitawo eddakiika ntono nnyo ne bangamba omuntu akutuse ekintu ekyasinga okunneewuunyisa bwe twagenda mu maaso n'okunyumya n'abantu bano ng'omuntu ono amaze okufa simanyi oba omuntu ono yali ate ng'abantu be twali twogera nabo by that time we twayogerera nabo nga bambuulira sitoori y'omuntu ono tebaali kumpi na muntu ono because omukazi yali atutte baana ate ng'ono omuvubuka tali kumpi essimu twali nga bali ku conference naye baŋŋamba maama w'omuvubuka ono bwe twabadde twogerako naye ebiri off program ye ngamba omusajja ate bwe yali agenda okufa ate yayita erinnya lyange ate omusajja nze simumanyi
waya ite rinya lyange nga ayagala kumpa bya busika simanyi era ndowooza waliyo ebyobusika byange ebyo byenjagala ogenda okulaba musajja oyo yandiba nga alina ebyobusika byange oza agambye ayita erinnya lyange de namala naafa so kati simanyi oba yali ayagala kuŋŋamba n'oumala ekyapa ekya kyemirimu gyange kikyo anange mubimpe but putting aside nze ekyo kyekyasinga okunneewunza naye ekisinga obukulu lwaki nkoze story nti gwe nange tuyige mikwano gyaffe gyegiriwa mikwano gyaffe gyegiriwa bannange tweyabya nnyo bangi muli eyo muli ku byeyo muli wano e Uganda nojja nze nosanga ndi eri gye banzaala ewaffe eri Zigoti because oli mukwano gwange nojja noŋŋamba wumaluka kati ebye mirimu gyange kangikolere wano mpaayo ettaka ozimbyeko ebintu byo otaddeko ebyobugaga naye ng'obikola ku ttaka lya mukwano gwo gwo naye gw'olaba ate yalemererwa okuva ewaabwe gw'ositudde ebyobugagga byo byonna gy'obikolera teriiyo kino siiba nkyagala teriyo muntu ajja kwagala kugaggawala gumusinga byalingawo nga ne maama wo ne taata wo be basobola okukyagala ekyo kugamba abazadde bo nga be basobola okwagala obeere mugaga okubasinga naye n'ennaku zino waliwo n'abazadde abatayagala baana kugaggawala basinga so ekyo kimanye nti ne bwekibeera ki ne bwekibeera oyo gw'oyita best friend wo kabeere mukazi wo kabeere bbaawo teyandyagadde kugaggawala musinga era teriyo omuntu afukamira n'agamba no bannange mukama katonda oyo muwe sente ezisinga ezange muwe sente nedda kabeere mukazi wo ajja afukamira agambe mukama katonda mubba wange mufunyisa ekyo muwe emmere kugamba muwe daily bread asobole otulabirira ate kati waliwo n'abakazi abasaba essaawa ne bagamba mukama katonda bba wange oyo mwavuwaze mukendeze ku sente because buli lwabeera ne sente ate afuuka kirala nnyo abeera mwenzi nnyo muzibu so kyenjagala nnyo tuyige ensonga lwaki nakoze nnyo soola eno ekyokubiri bannanga abantu tuyige okubeerako n'omuntu omu oba babiri betugamba ku byama byaffe ayinza gwe bw'oba owulira nga teweesiga mukazi wo kale funa oba omuntu omulala nti munange nvudde wano naye ntambudde ŋŋenzeeko wano in case of anything wekibeerawo nti munange nkubuulireko nina ekyo ekintu kyenkoleddeko wawumalwa eyo nina ekintu ky'obugagga kyemuwadde nina emotoka yange gyemuteresezza because kati nze nyinza okutaking advantage eyo neŋŋamba ono anteresezza emotoka ye kamukole kino naye obeerako ne gw'oba wagamba tuleme nnyo okubeera nti we are so rigid to the extent nti buli kimu ekyaffe ffe bennyininyini abakimanyi bwofa kika because okufa tteeka if anything happens oyinza n'obutafa nogera ku makya nga tokyasobola kwogera nkati ng'ono omusajja bwe yakera ku makya nga tasasobola kwogera paka lwatuuse okufa kati famire teyina bwekireyimi nga bya bugagga bye yakolera kukufa ku ttaka lya mukwano gwe because everything was so yali so rigid nti no yeesiga nnyo mukwano gwe n'okusinga omuntu omulala katugende mu mpoozi eno bwebati bankubira essimu ate kinewunyisa ekirala nga sinaba nagenda mu mboozi omukazi okay muwala simunenya nnyo okusinza saamulabyeko naganye nnyo okuteeka ebifaananyi bye mu sito wano because ekisooka si mufumbo yabadde si mufumbo wampeta ekyokubiri muntu akola ku kkubo so saagadde nnyo involvinga nnyo ebifaananyi bye because agamba birimu risk basobola n'okumutta so tugenda kuwula story eno naye nga bwe tulaba obu video z'omulwadde ono oba ze yali omulwadde kati omugenzi bwe yali naye kyolina osooka okumanya kyesobola okulabula nti no gwe wemmeeme ntono video zino zisobola okuba nga zisobola okulabikira obubi so this is not something that you should watch bw'oba ng'olaba nga wenyala mangu oba ng'otya mangu oba ng'emmeeme eyo esinduukira mangu this is not something you should be watching nkulabudde nga bukyali naye n'omukyala yali agezaako nnyo okunkweka singa teyali muvubuka ono ya brother yali agezaako nnyo okunkweka ebikwata ku mwami we simanyi why but let's go in the story as it says like this wandisebo bambi nsonyiwa naye gwe Brenda omusajja mubuulire buli kimu kuyo kwali mugambe ani oli nayawo
nze siri naye okonekitinga bukonekitinze simu yes bo Brenda yogera buli kimu nyabo jebaliko kale sewa nawe jebaliko gomu olwadde omuyita otya omuwadde mwami wange gwani amanyago nansibuga Brenda kati soko mbro omulwadde ali wa sawazi omulwadde ali waka batukiza naye ngaobulwadde engeri gyebwajjamu njagala guno omulwadde pasi bamuyitaani nakabale Moses njagala otandika okunyonyolekeza tebyali byatandikira bitya okuva ku ntandikwa omulwadde yali alina gye yali agenze okukola kati yali azukusa ekiro ogenda okusuka yali agenze kukola wa era nga agenze kukola ki gomba yali alina mukwano gwe yali amuyise bagende bagate business batandika okukola business ki business yali agenda atandika nga bagenda kunoga kasooli banuule bakube sitegeera mukwano njagala onyinyonyole bulungi baali bagenda kunoga kasooli anti kyembuza nga mulimu oba business waliwo njawulo wakati nga bagenda kufuna mirimu gy'okunula kasooli oba ejo gwali mulimu nga balina omugagga gwe bagenda okukolera anti oteba business bwongamba bweba business kitegeeza baali bagenda oteeka mu sente bagule kasooli banule abo baali bagenze ku mulimu nga kasooli wa mugagga nga bagenze kunula kitegeeza baali tebagamba mbu balina business gye bagenda okukola esi business kasooli gwe baali bagenze okunuula kati nga agenda kubeerewo oyo mukwano gwe gye yalwalira mukwano gwe nga bamuyita ani bamuyita Kintu Kintu ani Kintu eddala sibimanyi oyo mukwano gw'omumanyi ese baali baludde ebbanga nga bamukwano baali baludde baali balidde nga bamaze ebbanga nga bamukwano nze nga muwulira nga amwogera naye nga nze simumanyi kuba namumanyako olwo lwe yalwala kati nabeera nga abeerewo ye waka kati nga ekiro yali yeebase nazuukuka nga bonoogamba nti nozuukuseeka ebweru ogenze okutuka kati ekintu bwe yafuluma ebweru nawulira ekintu nga kijja kimukoona omutwe kyatamanya oba kyali kyo oba ki ye naddayo mu nyumba ne yeebaka owomwami oyo wa Kintu esewu ali saidi kiye Kintu oyo ali gomba kati gye yali wa Kintu yali amazewe na kumeka wa Kintu ekyo kumukona wa Kintu yali amazewo yali agenda kwezawo wiiki nga batandisa n'okunula kasooli kasooli baali baanogako k'ekitundu n'asooka n'avaayo neera n'addayo nga omulamu weyaviirayo okudda yali mulamu nga talina buzibu yali mulamu nga talina buzibu bwonna bumuluma kati heni n'addayo mu wiiki emu nekiryoka kimutomere ekiro ng'azuukusa okutuka yawuliranga omutwe nga gumulumirira kati bwe yeebaka n'azuukuka ogendako ebweru okutuka n'awulira ekintu nga kijja kimukuba omutwe soko leka omutwe gwasooka mulumirira ng'ekintu tekinamutomera mukwano gwe yangamba yawuliranga omutwe nga gumulumirira ng'amugamba wesimulemuko bukawunyira kati bwe yazuukuka okufuka ekyo kino kijja ne kimukuba ku mutwe okufuka baali bafuka bweru ye nga ye munange engeri gy'oli nti n'oli mugenyi ew'oli otyawo ate ebintu by'omukyalo n'afuluma okufuka ebweru kati awo ekintu bwe kyamukuba ye n'addayo ne yeebaka omumwa ne gusooka ne guzibamu ennaku bbiri kati bwe yadda engulu n'abagamba nali nzuukuka okufuka ne mpulira ekintu nga kinkuba ku ki ku mutwe gwe bwe gwaziba ennaku bbiri baakugamba esewu nti omumwa gwa bba ogwaziye ennaku bbiri esewu wasituka n'ogendayo saagendayo nagendayo ku luno olusembyeyo lwaki ate nga baali bakugambye ennaku bbiri omumwa gwa bba oguzibye
Saagenda yo film. Mhm. Kati ha bwe yadengula ha. Bwe yadengula nabagamba nali nzi kusokuka kintu ne kijja ne kimukuba omutwe kati okuva olwo taddanga mu kwogera. Kaka kati. Mhm. Ani ya mujja yeri? Nze na mujja yo. Wa mujja yo otya? Oyo mukwano gwe yampa esente. Yampa transport ng'embeera mbi nnyo ng'embeera etabuse. Mukwano gwe nampa transport n'angamba ono engeri gyali omulwadde. Mutwale koonoonye ku bantu be obagambe nti nno omulwadde ate oba tibakubidde essimu tebasobodde kujja. Kati nange ne nkwata omuntu ne mmuleeta mu ttawuni okuva eyo eggomba namutuusa mu ttawuni ne nkubira ku mikwano gy'essimu ne gijja ne gimulaba. Lwaki wakubira mikwano gye? Famire yali teri oba abantu baali tebamanyi? Famire nali sirina n'omu gwe mmanyiko bwe twagezangako okkubira tebaasobola kufaayo. Kyokoleka wali ne bbaawo badde omaze naye ebbanga ki? Mbadde mmaze naye omwaka. Nga tomanyi bantu be? Kati nga nagezaako okubira ku bantu be ne babula kwe kufuna egyo mikwano gye ne ngigamba ono muti mulwadde. Kati mikwano gye bwe gyajja ne gimutuukako egimu oli gye yali ankonekitinzeeko nagyo nga nzija ne ngigamba nti ono mulwadde bwe gyamutuukako ne giraba ng'embeera mbi nnyo ye ne gimukwata bukwasi kumutwalawa mulago. Wa bali basazeo bamutwale eyo gye yali abeera ebusiya. Ewa ebusiya? Ebalaba. Esewu. Nga balaba ebusiya tajja kutuuka. Ebagamba kati. Ebusiya ewe waabwe? Si ye waabwe naye alinayo omukyala. Esewu. Gwe oli mukyala namba bbiri? Simanyi oba ndi namba bbiri. Naye tomanyi namba gy'oliko. Esewu. Naye ng'ebiseera ebisinga abadde kale atera okubeerako eyo olw'ensonga nti bizinensi ze bw'abadde ngajja atera kubeera eyo n'alyoka azijjusa mu kibuga. Katiga bwe batuuka emulago ki ekyaliwo? Bwe twatuuka emulago ne bamukebera obulwadde ne bagamba nti nno ne basooka ne basobola obulwadde nga bo tebabulaba. Okumuggyako amazzi gani nno ge babajja ku mugongo. Obulwadde ne babulaba. Ne bagamba bulwadde ki? Baatugamba alinamu tibbi. Nga tibbi yamufudde bwatyo? Aa. Kuba yali mulamu. Kati mbuuza. Gwe ne bbaawo onansonyiwa okubuuza kino ekibuuzo. Bbaawo wali omulabyemuko gundi engeri ya tibbi? Nze sirina n'ekimu kuba yali takolola sirina n'ekimu kye nali mulabye. Ati tibbi wa mirundi mingi. Tibbi si kukolola kwokka, waliwo tibbi w'omumagumba, waliwo tibbi w'omumusaayi. Kati baali bakugambye tibbi wa kika ki? Baali bangambye wa mutwe. Tibbi w'omutwe? Teriyo tibbi w'omutwe. Bwe ate baali bangambye. Bwe tibbi w'omumutwe, simadde semumuwulira. Simuwulira nga ko tibbi w'omutwe. Kakati aha bwe mumujjayo tugende ewaabwe. Ewaabwe? Esewu. Ewaabwe wa? Eggobero. Aha. Kale sigamba nti waabwe naye wa maama we yakulirawo obukulizi. Ne tugendawo ne tubeeraawo ne tumutwalako kke ewaabwe ne twamutwalako era ewaabwe embeera n'egaana okutereera kati nga bwe tutyo bwe tuli. Kati saali n'ali waabwe? Esewu. Kati mbuuza temumutambulirangako okwo mu by'ekiganda? Mu by'ekiganda nze ngaze nali simutambulirangako naye mukwano gwe yamutambulira. Mukwano gweki? Oyo gye yalwalira. Ne bagamba batya? Ng'agamba nti ne biyinzika okuba nga byewaabwe. Byewaabwe ne tutu. Bwe biyinzika ngamba bagenda omusawo yabagamba ki? Musawo tabagamba biyinzika, bagamba kino na kino. Omusawo yatugamba mbu nno obulwadde buva waabwe yeetaaga okugendako ewaabwe. Kati
Gulwachi tomutambule langa koko bao. Nandi katinze ngeri vya nari inti nondi kubwa lido. Atele kwa agendo kuma wawo ilange ndela andi. Toto gula gama nti omuvaku. Mwami Uma. Wanjiseo. Mbali nsaba nyingile kuko mombozi katini. Ante ila na wade ngeenda kule kuito ingile muko nyo nyoli. Nchoke nindeko? Na nye meda hili yogera. Omuchalo oyo. Tebagenda nga kuwa amusawo yenna. Obuvubuka mukwano gw'oyo bulaga wange eri egomba gye yali. Alabika ye yagezaako okugamba nti oba atambula oba kinaagamba yabagamba yatugamba obulwadde bulabika buli mu kyalo waabwe. Naye omulwadde oyo essaawa ya kati waali egomba gye yali. Yali yakwata ekkubo ne muganda we ne bagenda mu kyalo ewaabwe bayitayo kuwa Kiboga. Ne bakwata ettaka kitaabwe lye yabalekera ne muganda we babiri abawala bwe baabazaala. Sitegedde yakola ki? Yakwata ekkubo oyo mulwadde yakwata ekkubo ne sitaabwe we yabazaala. Gw'ono omulwadde omuyita otya? Oyo mulwadde muganda wange maama wange omuto yamuzaala. Kwega ba mugata ba mama ba mwe ba Luganda. Ba Luganda. Nenga chita wono mumanyi jewa zaali raddala. Jewa zaali raddala tumanyi yu. Baka vayo oyu mchala baka vayo ne wiki tena. Oyu mchala ayogira. Okuve oyu mchala uba muzala okuve okutuke wabayo uba muzika. Kati luwacho no mchala aliku simu ono. Ayogira nga gamba tamanyi wabawo. Amanyiye bulungi oyo mchala weru amata bawe bamuziika bukwiri. Kati lwaki otibuuza gwe kusimu tomuwulira. Eri denga yuganeki ekyenja ulo kyendawo ekiriwo. Ne woyide omuchala agamu no tamutambuliranga omuchala mwana muto. Kati nze kyembuuza lwaki ayogeranga agamba tamanyi wababa mwe bawe. Amanyiye bulungi. Oyo weru amata bawe bamuzika bukwiri. Na hiyo yali atuse yoko wababawe bulungi nyo uyo yakavayo wiki ngi mwe mabega. Na hiyo wacho wano mkuogera nanga atalaga no tamanyiyo. Amanyiyo. Kakati wabado nyonyola yali yakagenda na akola ki? Bweba kwate kuwo ne bagenda ewawe. Umuwebdi ya kwate kuwo ne sister we ne bagende ewawe jibaba zala. Sisto yu mwenyini nyini ava mama ne tata. Mama ne tata baba za alabanda babidi. Kubaba gani, in fact kari basi galo babidi ava singa bafa. Bagi na mchewani watu nde taka chitawe ya balikira. Watu nde taka chitawe ya balikira. Uyo mwadi na kuwate kuwa na agende gomba. Na agula obumu obukongola kasori. Na agula kasori, misiri ya kasori jino ya gula misiri ya kasori. Yakola ekirala n'ateekayo ebiyumba by'enkoko n'alunda enkoko. Zino business ono mukyala abadde azimanyi ono omuto ono gwe njogera naye wano. Ebintu ebyo abimanyiko naye simanyi lwaki ayita bbali. Ebyo byagamba mbu simanyi mbuno baafuna omugagga simanyi mbu n'abanogesa kasooli. Oyo ennyini omulwadde bwe yatunda ettaka lya kitaawe n'agenda eggomba n'agula emisiri gya kasooli. Kubadda ng'oyo musuubuzi wa kasooli birimewo ebiti obuwogo. Kati eyo eggomba gye yagula emisiri gya kasooli n'obuuma. Wangi? Nti gye yagula emisiri gya kasooli n'obuuma. Gye yagula emisiri gya kasooli n'obuuma. Balabika ne mukwano gwe oyo gw'olaba omulwadde yagulako n'emmotoka. N'egwandooza era ke erina ku poliisi eyo. Obulwadde bugenda okutandika okumukwata amaze kugula egyo misiri gya kasooli alunzi enkoko gye ziri batugambye enkoko ziringanga na lukumi. Kati enkoko eri gye ziri ani azirabirira? Olaba oyo omuvubuka oyo mukwano gwe eyatugamba nti nno obulwadde bulaka buva waabwe. Ku bulwadde buno obuluma ono omuvubuka ono brother wange. Entandikwa yaabwe yonna agimanyi. Ennaku nga ssatu eziise baafuna omukyala n'abakubira essimu n'abagamba ye abeera TZ. Okiwulira? N'akubira baluwa? Akubira maama wange ajjanjaba omulwadde essaawa zino omulwadde gy'ali. Era oyo nyini nyini omukyala bwe baayogera n'oyo
oyino mukyala mukyala w'omulwadde be bayogera n'oyo mukyala gwe nkunyumiza omu TZ n'abagamba yabira TZ oyo mukwano gwe baali basuba naye mu bizinensi biki biki awalakero nalyonalyonibanga n'atakola ki ne batamugamba naye omukyala mu kwogera kwe baamulagirira omulwadde gyali naye omukyala yalaga nti ne Kampala takiwuliranga nako ekigambo Kampala ne Kampala tamanyiiyo nabeerawo ng'abalimba nzija ku lwokutaano nzija ku lwokumeka nzija ku lwokumeka nzija ku lwokumeka agamba nga tebaagala mulwadde muno mumutambuze nga baagala omu Tanzania mubeerawo nga mulinda oli omukyala agamba ava Tanzania nga gwe bagumiddeko n'abagamba alina omuti gwe yabagamba naye n'omuti gwe yabagamba kinaganakaabo bennyini oyo mukyala w'omulwadde kati oluvannyuma ennyo omukyala najja ng'ayongeza nzija unakuweti bo ne bafunamu ekirowoozo ne bagamba omukyala oyo yagamba nti mu Tanzania ajja kujjanjaba ono ayinza okuba amanyiiko oba yensibuku ye musawo eyakola ebintu ebyo ebiruma omulwadde okutuusa n'essaawa ya kati oyo omukyala ne bamukubira essimu tazikwata ne mukwano gw'oyo omulwadde gye yali eggomba ne bamukubira kati essimu tazikwata kati mbuuza yes, tudde wali kukozi kati gwonyinyonnyola ate kirungi kati ate omukyala simanyi lwaki abadde akweka embeera ono omwami bwagule bwatunda ettaka eri ne sister we yalitunda sente meka sijja kulimba sente ziyalitunda naye mu kutunda ettaka eryo ne sister we baafunamu n'obutakkanya ne sister we baali balina sente baali balina kufuna kiwato balina okugabanyiza wakati kyenkanyi naye omulenzi n'akozesa obukujjukujju n'atwala sente nyingi okusinga omuwala era kati neba okubira muganda w'omuwala n'omugamba musibulaza wiki tayagala kumanya mugamba oyanziba sente biki entabwe yava ku ttaka kati nze kyembuuza bwatunda ettaka lino gye yagula eri weewa omukwano gwe weyakola atya bwatunda obuuma bwa kasooli n'enkoko yabikolewo oli mukwano gwe byonna biri wa mukwano gwe ku kyalo kya mukwano gwe gy'abeera kati kisoboka okuba nga mukwano gwe yamutta asigaze ebibizinensi bulungi nnyo kuba kati ne mukwano gwe ne wamukubira essimu takwata amasimu baagezaako omukubira amasimu bamubuulira nga balowooza bali na muntu asobola okuyamba mukwano gwe mu bizinensi webakolaki bwe babadde mukwano gwe ng'abagamba ajja kutereera bwatyo ng'abalaata bwate mu mbeera eyo kati nebo bamukubira amasimu tagakwata tayagala nakumanya ne yidi yidi obanga egenda kutuuka baali balinamu enkoko ze bagenda okutunda eza yidi naye omwami omulwadde oyo gw'olaba yali mulwadde naye ndi ng'embeera tennaba kutandika kutuuka ndowooza ku extent yatukutuuka waali oba kutuuka gamba nti nibamuleete kuba yali eyo oba baali bamuleese eno kuba n'okumuleeta sooka oleke muganda wange halo wanyisewo kyenjagala okumanya omukyala ono yambuzizza omulwadde bw'afuna eri obulwadde baamuleeterawo oba yasooka kulwala ng'ali eri because okusinziira ku mukyala bw'annyonnyola alaganga bwe yalwala ennaku bbiri ne bamuleeta bwe yalwala bwe yafuna obulwadde yalwala n'abeera eri kati mukwano gw'omulwadde atuuka okkuba essimu ng'alaba omulwadde embeera etabuse emusukiriddeko nti kitegeeza nti newabeera amufuddeko talina watandikira bantu be gamba nti gundi ono etegeeza yasooka n'alwala naye n'amusiriikirira ng'ali naye nga tabagamba nga tatugamba kaakati zino bizinesi ze yali akoze eri yali azigambyeko n'omukyala yali omukyala ono yamuinvolvingamuko bizinensi yali akoze eri mikwano gy'omulwadde abatuusa amawulire ku mukyala w'omulwadde hello nkuwulira bebagamba omukyala bizinensi omwami yali akoze eri esegeeza mukwano gwa brother wo gw'omulwadde ono
tatulanga ko namwe nabagamba munango mtu wa moyale keno business bweti ne bweti era etambula bweti ne bweti tachikolanga nako kati omuchala alisinzira kuki because ekintu kyonna kisoboka nti saa wazi no business eri andi bade evamu kaka sente akalabirira ne mpapula zettaka bwebanga gula n'obuuma kati omuchala alisinzira kukyo okere yiminga oba family kale omuchala kiyinza okuba family yammwe erisinzira kukyo kire yiminga ebyobugagga eri ono bye yakola eri obuuza ekibuuzo ekituufu okusinzira empisa mukwano gw'omulwadde kale o gye bagamba gye yateekawo n'okusinzira enziramu gye yabaddangamu ku sitimu eraga nti ye oli mukwano gw'omulwadde alina kyakola ki kyamanyi kyamanyi n'ekyokubiri waawe bwe yabagamba nti ngenda basi ndikira ku sente simanyi ngenda tunda nkoko waawe enkoko ezifuluma oba yazitunda ku yidi bwe yabasindikira sente yabasindikira emitwalo etaano mazima ddala ku nkoko lukumi zasobola ovaamu kale katugeze yatundako katugezeza enkoko nga kikumi enkoko kikumi zivaamu emitwalo etaano ate nazo nga bamaze mukabirira ng'embeera tuyinze mu ddwaliro gyetwali emulago kati ye ono omulwadde amaze eno bbanga ki bukyanga bamujjaeri amazeewo ngaeno bbanga ki omulwadde bukyanga bamujja mu ddwaliro ali bukyanga bamujja eggomba omuleeta eno ali myezi gigenda myezi ebiri oli yali asitusewooko mukwano gw'omulwadde yali asitusewooko najja eno okulaba munne takikolanga nako takikolanga nako ano yagenda yayagala okutta munne ono kasita yalabanga ebyobugagga abitutta eri ate nga talina awondera aha ekyokubiri n'ebyobugagga kwebiri ku ttaka kwebiri biri ku ttaka lya mukwano gw'omulwadde kwega ono yamwesiga nnyo aha yamwesiga nnyo n'emmotoka gye bagenda eyo okugula gye baali baguze kubaali baguze kuso ya business era mugendo jugula bajigwa n'oyo mukwano gwe babiri kati yo fuso empapula zayo ziriwa era byonna byonna birina kubanga biri eyo kubanga because kati ekintu kyonna bwe kibe kati fuso ne ku polisi yandibadde kwegamba byandibadde birabirira omulwadde n'enkoko zingana zirabirira omulwadde ekyokubiri n'omukazi mukazi omukyala mukulu bwe yasooka ozaalamu abaana ali busia yali mu ddwaliro naye nga yeebuuza ebintu by'omulwadde biriwa byalagawa ekyokubiri maama w'omulwadde azaala omulwadde waali naye naye asiiba ku miguwa yatabuka omutwe yatabuka omutwe kiki ekyamutabula ateyo omutwe ebyo ebintu byamutabula omutwe nze mu ndowooza yange nganze omwana nalirowooza nti byava oba kikaa kyabwe kuba eryo eddalu lye byava ddalooza myaka nga kkumi naye nga wonaobeera okuba maama twabeeranga naye oyo kuba nze bwe nakula naye ne Kampala ng'afumba emmere n'akuŋŋaanya abalokole n'abagabula emmere naye ng'atunda wooteri ne butya ku makyange nkya talina sente agenda kuteeka mu wooteri n'atandika kudda mu mabanja kyatandika bwe kityo mpola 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 okutuuka eddalo lyakula ne bamutwalako ebutabika n'atereera kati ali era eyo mu kyalo eyo wali omulwadde naye era asiba ku miguwa ekyo eyo sayidi ya maama kakati nze kyembuuza njagala nnyo okumanya ku mulwadde ono ye obulwadde bumuluma butya ssaawa zino essaawa ya kati ayirikira bwatyo tayogera ekyokulya takisalya essaawa ya kati waali mu kaviiri awo kolabe tatemya ali awaja bwatyo waali tambuza kati ono omukyala nyabo okwali ku simu kwali ng'owulikika ng'omwana omuto ennyo wangi kakati kyembuuza gwe lwaki obadde bino obinkwese nyabo yogera ono mwami talina budde atuyamba buyamba wangi mbadde sibikwese ssebo lwakuba nze bebiri bye mbadde nsobodde okwogerako nga bye biri okumpi oyina kyomanyi kyokweka
sina chenkweza mkati lwachi evi kwa ataku bawa atabi mulu magulu wachi obiku lwachi tayagala biyo gerako evi obu bine vade tobi manyi ntino bawa ya ina nkoko vichi vichi tobi manyi vade tobi manyi evi nkoko nabi manyi ako atabi umavi yaka soli kumyo yaka soli nabi manyi ako na ina agama ya vichinda katia usimanyi mbu ya vichinda ya vichinda na asira zao kamu katia usimanyi bwebo wali bao bwe chindu bwe ya koma woko msina wiki sabili na koma woke waka temuina uko mbozi jemwayo gira ke kwa tagana kubiobu gaga wabichi vichi ntino bata daily business wabichi taina cha yo gira koko anze ya ngamba bugambi wagenda kunula kasori osobi roku banga bao ya liyaku kwe kevi ntu vinji nga tayagala gubi manye simanyi nchi obadi nabi ya liyankweka na inga sikuzida ya tisa nabi ya liyankweka na hivi ya kasori kwa tabi ya ngamba kati atevye mmotoka ebye mmotoka nari na chumani yako ntumi ya jubila na mmotoka nibuwao nibuwao etia mmotoka yari ya juwa mkwano kwenye ya jubuga hati nibuwao etia chenja galo kumanyi mkwano kwenye ya jubuga na ajono na hati ya mmotoka tevinga boxi ntino ya mkuba ya juku vani na juku vya injini kati nga nala sika lewa chisika nyo baku watewe mutawu nukati uchaza munu na gandu mtu kaluwa chisikitu na nijijiao mingina nijijula mwezi mtu mtu kanajikunda najijiao na gendo kukuzule mtu kati ya mtu kwa ya vile tabi ya lia sula kwa ya lia sula mtu nivaji kuata kati wakubolo mtu kajote ni uyo kati chembuza go subira okuba nti no bawo yaina ebyobugaga eri oba go kusinzira ko wali ne bawo yali tabiina nsebwate wonali mulaba ate sibuku siku na mkubuziza osubira okuba no bawo yaina eri ebyobugaga oba yali tabiina yo kubabo omubuze enkoko wali eri nga badde akyategeera bulungi abadde akugamba enkoko gyezibi ne musimu ye mulimu ebifaananyi by'enkoko walio wakera koko kumacha nobuza uyo mukwano gwe ntino waye ebyo ebintu bya bawa ngobo ogunde enkoko biki biki ebyo wamubuza ko nina ke namubuza ko kubawe twava mudwali otwali mukutega na kutega nyinga mudwali ate mudwali ote mwavudde mujo mama nimubuza ngako msaje atako atamasimu kandi naye nga omumanyi iyo ewoyo msaje manyo lwaki mwete mukera ko kumacha ne mugena ne muli nyane mugamba ono ono mwami omwina mu mwana lwaki tokera ko kumacha no linya no gamba wa inzize wano okulaba omwami wange bichi bye alekeno kati ebyo mpozi ko ngera nga binyonyo da basambire ne bagenda yo ne mbatwala yo naye nga nze sobola byeta ntala lwaki lwaki tosobola byata atala otya nze sisobola anti otya kyembuziza yesewo mukusinzira gwe bwola ne bayogera naye mukusinzira bwola bolooza mukwano gwe wabbawo ayinako kyamanyi ku bulwadde bwabbawo ayinza okuba nga alina kyamanyi olw'ensonga gye yalwalira mbuziza gwe okusinzira gw'olaba alabi kwa alina kyamanyi okulwa alira awantu site kitegeeza nti nno omuntu aba alina kyamanyi nyinza n'okugenda mu ddwaliro ne ndwalirayo oba ontegeera naye waliwo ebikolwa ebikolebwa ebiraga n'ogamba okusinziira kino na kino na kino oba okusinziira omwami yangambako kino oba kino muli nainageeta yo wanji ya time wawede ko boss Brenda wangu ape bakubuza to yogera nandi katinze simanyi oba yenga yali na chamanyiko kubyo bulwadde kuba nange na musanga yo nga mulwadde nze nzi jayo muntu kambuze gwe kitegeza kubifa ku bao to tayina kyogeza ako kunonyereza to ina kyoyagala chomanyi ono mwami mubadde mwasikana na mutia
nze yomwani mukusisinkana naye nali namunga baddala ekiseera ebyemabega ng'akyakolera ku luno oluguudo oluguudo n'atika ekiseera n'aluvaako n'agenda ng'abeera eyo busiya kati nze engeri gyenkola kukuba ogaba mukwano gwe okola kukuba okola mirimu ki nze nsika ki osiikirawo kati nda eno yenyini erwamata ndaba mukwano gwe mukwano gwe mubuuza yiye eri gwe mwabeeranga naye nga musomba eno ebukuta nga mumutwala mu tawuni yalagawa kyagaŋŋanda gyali eyo ekampala abeerayo kati ne mugamba mpa ku nnamba yiye naginta ennamba yekumi ne musubira lwaki wamunoonya yali mwali mwekwana dda yesebo n'akuddukako essimu zange zaali zaavaako mwali mwekwana dda ndeni n'akubula essimu ne zivaako n'akubulako kati kisobola okuba nti no yali tannakwesiga kikimala kubuulira ku byamabye ye yali akupangisiriza okupangisa ennyumba ebitere byasooka nalinga neepangisiriza ngamba saawa zino mubadde mubeera wamu ng'omwami n'omukyala ng'abadde nga jjo n'amala n'agenda bwetu kyembuuza ng'omwami n'omukyala oba ng'omuntu akyalako ewa omukazi eyeepangisiza nda n'agenda nga bwamunange era kibadde nga tuli omwami n'omukyala nga buli kimu kyonna yakuwa obuyambi obuyambi obu kibadde nga nsinga kubeera abadde talina buyambi nnyo anti omanyi ki lwaki nkubuuza ebibuuzo ebyo nkubuuza lwa nsonga noonya ensonga oba omwami ayinza okuba ng'ayina ebintu byayali nga tasobola kukugamba nga tasobola kubeera mwanjulukufu gy'oli koza ayinza okuba nga yali talina kutongoza mu butongole kugamba munange nakoze kino nakoze kiri nakoze kiri nakoze kiri ebyokutunda ettaka okugula eri owa mukwano gw'ettaka wabimanyako tewabimanyako ani sebo wanyi baba amazima gali nti no omulwadde ayinza okuba nga talina bingi bye yali agamba omukyalo ono oba ontegeera nga gwe boobeera n'omuntu webbali ng'ogendayo oba ontegedde naye ng'ebikwata ku bizinesi oba bitya ebintu by'omunda nga tobimugamba kisoboka kyobaolaba n'omukyala olaba nga ne bondi gye bayina wakati si y'amaanyi nnyo nti eyo bondi oba ontegeera si y'amaanyi nnyo ge mazima so kyenjagala okubuuza ono mukwano gw'ono omulwadde oyo omumanyi gwe wali omulabyeko ekyamazima simulabanga nako naye byonna byonna okubimanya nze mbimanyidde wanino ng'ali mu ddwaliro mbadde njagalakuko kifaananyi kyokkebera oba kituufu kyalina kyeyakola ono oba nsobola okufuna ku kifaananyi kye ekyoli oyo omukwano gw'ono kimanyi nkozi omuwala nga yaki Brenda ate Brenda naye tamanyi olinako kifaananyi kya mukwano gw'oyo gwa bbaawo talina tolinayo kifaananyi kye kati ngenda kubabuula kyetugenda okukola naye kakati kambuze sebo wangi kati gwe story eno yonayona eyebyogula ettaka biki bikyani wagitegeera otya nabimanya nga tuli mu ddwaliro kati maama wange ye yakuza oyo mulwadde kati waliwo mbuuka mukwano bwe tumala okwogera ebyo byonna byonna wayitawo seconds ntono nnyo nga waliwo bye tuteesezzaako okulaba naye nabagambirawo nno omuntu ono kirabika awedde wayitawo eddakiika zaali nga ttaano ku kkumi kasiika ekinene ennyo kkumi ne bankubira omuvubuka nankubira nga ŋŋamba like this wangi mamiuma wangi ssebo hello nkuwulira ssebo eddakiika zetwogereddemu awo wenyini nkuwulira omulwadde bangambye afudde era nze ekituufu twalwawo era nze nkugambye atina aweddeyo
twalwawo baba kunkubira kati simu ne bangamba afude twalwawo malwawo naye mukama katonda yasalawo nange moyo gwa mukama gumuze mirembe kale kale kujja nina byenjagala nange nyanze omuntu kale katusabe mukama katonda muumuze mirembe kale so okay yo mugenzi yafude omugenzi omugenzi omuntu yafuse mugenzi katubu kwa so mugenzi tafa mugenzi apa yagenda dda so naye tugenda kulaba engeri gy'okulaba nti tununula ebyobugagga bye yeah naye it's a very big lesson fenafena gye tulinze naawe abakyali abakyasa okukolera ebyobugagga samuweya because oli mukwano gwo. I love you so much. For God and my country, respect to the rest of the world. For now, bye bye. Until next time.